Ekikonde kinyoose kawaala ab'ekitongole kya KCCA bwe babadde bagenza okutongoza enteekateeka ey'okuyonja ekibuga emanyiddwa nga Keep Kampala Clean. Okulwanagana kubadde wakati wa Abalongoosa, ekibuga Abasako n'ab'ekitongole kya Seven Hills nga buli omu agamba yavunaanyizibwa ku mulimu guno. Bino bibadde kawaala mu ggombolola y'e Lubaga ng'embeera eno ewaliriza poliisi n'amagye okuyibwa mu bungi okubakakkanya. Abakulembeze mu ggombolola y'e Lubaga babaddewo era bagezezzaako okukkakkanya bano nga buteerere. Kulwanagana tekunnabaawo, basoose kulongoosa bitundu eby'enjawulo era abakulembeze ne bavumirira obukyafu obusukkiridde olw'akasasiro amansibwamansibwa. N'agula kasooli ku kkubo, n'amala okulya kasooli, n'akwata ekikongoliro n'akasuka ng'ayisa mu ddirisa. Tulina abantu baffe abali wansi awo, buli enkuba weetonya amataba, amazzi amangi gaggwera mu mayumba gaabwe. At least tuyinawo enjawulo nnene tuli mu kusetinga recycling plant okulaba nti ebisaaniiko tubijjamu ekyomugaso. Bye bimu ku bye tutuuseeko olw'obuwagizi bwammwe obulungi. Twetaaga okubeera ekyokulabirako. Eggombolola lino lya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, ate mukimanya tukubiriza okuba abayonjo buli budde. Enteekateeka ey'okulongoosa ekibuga yatongozebwa akulira KCCA Edward Kisaka ne Minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda gye buvuddeko. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.